Kitandise. Abalungi nsanso okubalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale kujja mbaniriza mu kifo kino essaawa zezo zennyini nkutta obudde. Nkusaba osharinga vidiyo eno nga bulijjo bw'oba omaze okutuuka, obeereko omuntu gwo wakatebe naye ajje atuule. Mbaniriza nnyo once again olwali ennaku z'omwezi ziri 2 omwezi ogwokutaano omwaka gwa 2022. Njagala obbakulisaayo mwenna abayisiraamu mu kisiibo olwaleero Idi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwebale kusiiba. Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa mwenna. Kyensobola obbakuutira nti mweyongere okubeera nga bwe mubadde mu kisiibo. Twongere okunoonya Katonda n'okusanyusa Katonda. Waliyo ennaku endala weeziddako awo ate zo temuzikuba endobo. Weezirya weeziddako awo zizo mugende zonna muzimaleyo. Nalabanga Sheikh Muzata yagambanga, yalinga abuulira mu biseera bino, yagambanga wallahi Bayisiraamu singa mubadde mumanyi buli mwezi gwali badde mwezi gwa Ramadan, nga simanyi kye kitegeeza. Omwezi gwa Ramadan guno gwe nsinze okutegeera ennyo kubanga mbadde kumpi ne baseeka, mbadde nyina seeka wange gwe mbadde naye okumpi. Neyongedde okutegeera omwezi guno gwa Ramadan. So buli mwezi gwandibadde nga gwa Ramadan maybe, naye Allah yakikola bw'atyo nga tulina gumu mu mwaka. So mbakulisizaayo nnyo mu Idi. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa addemu essaala zammwe ze musabye. Muziyita dduwa, Mukama aziddemu. Olwaleero tukyali mu kitabo kya Isaaya. Ogenda kuwandiika ekitabo kya Isaaya essula ya 14. Leero tuvudde ku lunyiriro lw'omwenda ne tutuuka ku lunyiriro lw'12 we tugenda okusoma olwaleero. Bannaye Katonda waffe tagenda kutuleka. Mukama ajja tulwanirira, tetujja kufa kuggwaawo. Waliwo olunaku olujja okukya Sheikh Nuh Muzata Bateye yakyogeranga nti ojja kukeerera mu mawulire olunaku lumu, ojja kukeera n'eggulire wallahi amatugo gakuwa eggulire ly'otajja kusobola kukkiriza naye nga ttuufu. So awo tugenda okusoma olunaku olw'olwaleero nga bw'osharinga vidiyo eno nga bulijjo bw'okikola. Olwaleero siina nnyo security alerts. Siina security alerts naye byonna bijja kubeera mu kategori emu, then tugende mu kigambo kya Katonda. Jjo lwabadde lwa Sunday naye lulinga olutabadde lwa Sunday. Waliwo omuntu yangambye wabula olwaleero kyotukoze ddo terubadde lwa Sunday. Ekyamazima terwabadde lwa Sunday kubanga modusi ze nabaddemu zaabadde ndala. Kubanga aba UPDF Museveni yabalondera spokesperson n'abagamba ye Felix Kulaije. UPDF yanonze okubeera spokesperson waayo. Gwe buli kigambo kati kyowulira kyenjogera. Era mbaniriza bannanga aba UPDF okuva Mbuya, mbaniriza okuva Bombo mu barracks, mbaniriza okuva Kasijjagirwa, mbaniriza okuva Mubende, mbaniriza okuva mu wonna detachment ez'enjawulo, barracks ez'enjawulo, unity ez'enjawulo, koye ez'enjawulo, mwenna mbaniriza mwebala okubeerako. Poliisi mwenna mbagatta wamu, nze njogerera Armed Forces kati. Yes, kubanga abaana baffe babonaabona naye baabulwako we bayisa eddoboozi.
nze nakkiriza okubeera eddoboozi lyabwe. Buli kyowulira kyenjogera Felix byayogera abalimba abo aba SC tebamanyi baana wansi ku ground kye bayitamu. Kati bw'oba oyagala okumanya abaana kye bayitamu ojja kijja ono ku ASP Asimowire Bible and Politics. Nkimanyi waliyo ensasage mu UPDF everywhere, buli nkambi yonna babagambye okuddamu okukwata ng'olina essimu ng'owuliriza politics, owuliriza Lumbuye ne ASP simanyi baani owedde. Leero walinze naye seba abasajja omusajja agenda mu ttooyi n'abeerayo nga bwampulira. Wamma mwebale nnyo mwebalire ddala bagambe naye ani oba bano ate be twamuteekako okumunoonyerezaako ate be bamubuulira ebintu mbuno basanga wali abanoonyerezaako ate nga baseka nga bakuba engalo babagambye kunoonyerezaako ate mukuba ngalo kati mukuba kyengalo abanoonyerezaako babagambye kunzijako misango ate mukuba engalo wabula bannange kyakyogedde batudde bagambye omwana yogedde ekintu kye Equatorial Guinea Museveni yaswapinga ne Equatorial Guinea yali ali mu ssaga oli n'amuwa abasirikale abajja okukuuma mu kalulu abasalako Kampala ababaali nga bakambwe nnyo nga ne bw'onooyogera ekigambo ne bw'onooyogera oluzungu ne bw'onooyogera okujjako ng'oyogedde Lufalansa nga bo tebabiwulira akuba n'anyumirwa n'okunyumirwa ye n'abawaba aba SFC abamukuuma bonna bava Uganda abamu kubabirimba batereddeyo ku page babakwata ne baspyinga ng'ekamwoca era nga batambulira ku convoy ya His Excellency nga babeera omwo mu kamwoca mbabatereddeyo n'amannya gaabwe ne feesi zaabwe ekyo afande RO Fran nze omwogezi wa UPDF omutuufu mbabuulidde era kati abo abasajja babiri be mbatereddeyo be bamu bwe bamaliriza ddiru yaabwe ey'okuwamba abaana okukuba abaana okutta abaana biki okuwaayo olugambo ono n'oli ne babakwata ne babateeka mu kibinja ekiri mu Equatorial Guinea ekiri mu kukuuma president wa Equatorial Guinea kakati barracks zonna zigambye bannange what is Zalongo za man getting that ono mwana asula mu barracks asulawa kati ate linda olwaleero oyo Felix Kulaija abeera balimba abamatayi babalimba abaana ku ground bafuwa ate njagala mbabuulire mu abamawanga amalala most especially aba West Nile, Far East, Northern part of Uganda. Gende mubende olabe mu ddwaliro ly'aba casualties. Gende mubende olabe mu ddwaliro ly'abagundi. Abasingayo banozana ba Far East tribes and West Nile. Be basinga kye mugamba Abanyarwanda be basinga okuba emmundu. Nga temuliimu wa nnyindo mpanvu mu bantu abakutukako amagulu. Nga temuliimu wa mutwe gwa kitundu. Nga temuliimu atalina liiso abaffe be bakwata abakyoli bange be bakwata nti omuganda abeera muganda wange omunyankole aba munyankole wange n'omukyoli aba mukyoli wange omulugwala wange gwe bakwata kale omulugwala muganda wange omanyi bane buli gwanga lye Uganda lyagala odyongerako oluganda omukyoli muganda wange yatalina mutwe yatalina magulu yatalina mikono kye mugamba bo bano bamuhozi bo be bakube mundu okubanga bo balina amagulu abiri kwegamba bo be bakugwe nnyo bo be UPDF musituke jjo mwannemesezzo olwesande lonna mwaluse lwabadde nga normal days tetwabadde na kigambo kya Katonda kyalwa sande era simanyi kiki mwagenze nakyo eggulu so obuvunaanyizibwa bunneeyongeddeko okuva n'olwaleero waliwo muwa bodaboda yangambye bulijjo batunyooma aba bodaboda kumbe gy'oli wabula aba bodaboda tulwanirire ab'ebuwama bagamba temukwatako oyo mwana w'ebuwama UPDF egamba oyo mwana waffe wa UPDF mwogezi wa UPDF kati ate Abanyarwanda bagamba oyo mwana atutaase ku tribalism oyo mwana yaye kakati mwe bannayo bangenda kwekutulamu ebitundu bimeka owa boda yagambye okay bulijjo batuvuma ebijaketi ebiwunya kwegamba ffe batuvuma wamma beerayo batokose kwegamba kati oba office nze nange ninga Nyakayirima yakiikirira amagye ye jeno ye minister yakola ku ndangamuntu yagende Korea nze Korea gye sijja kgenda office nja kuzitwala za bwannakyewa naye Korea sijja kgenda nze nfwe so ebyokwogera tulina bingi leero ntandikira ku UPDF
UPDF wamamwe abasajja bage mbuna bazi omanyi olumu bagenda waliwo filimu ezimu ze nalaba kedanga nkyala ba filimu basindika omukyala agenda spying ku musajja mbuna agenze kumubega ne bamugamba agenda omubega ebikibeera yosmanye ebiki agenda okudda gye bamusindika mbu yagenda kubega ng'ayonsa ate nga tekyayagala mumugambira ko oli muntu gwe yagenda kubega kati be batumye okumbega simanyi buno okunzijako emisango babuuse ne bakuba engalo nga njogera gyo ne bagamba yes omwana ayogedde ne bagamba what ne bagamba omwana ayogedde omusango tuguwandiise kati guno omusango guwedde kumbe nayogedde ekintu ne bagamba ekyo bulijjo Felix Kulaije takyogeranga era banzikiriza ne bandikurutinga okubeera omwogezi wa UPDF era kati wenjogerera ndi kuranka emu ne Felix Kulaije. So bingi nnyo ebiriwo bingi nnyo nga maze bakulisa Idi mujjukira olunaku lwe najja nga tutandise COVID ne mbagamba nti Pastor Kasirivu oweggaba gwe pastor nabagamba nze tuwali mulokole gwoyinza kunnimba najja ne mbagamba nti Kasirivu yanonye sente Canada. Pastor Kasirivu ali Canada naye ulira accountability Kasirivu gye yawadde oyo Kasirivu mumanyi my pastor nasomera ku Maranatha High School egaba kugaba community church ya Pastor Kasirivu kati nze nakugamba bwe njogera ku balukolikiriza essomero lyerya Maranatha High School gaba community olwokubanga director wange nga musumba wange tikitegeeza kubba nze nsirike nabagamba ne bwali bafande Katongole ndi mwogera ne bwali bafande Katongole ndijja ne mbagamba nti afande Katongole ate kati naye yefudde ekirala mbabuulidde namugamba genzo lye sente z'abasajja abo nzije njogere ngamba abantu twalidde sente z'abasajja bazikumma okuva mu 8 bagenda zikuwa kati lwaki bazikuwa kati gwe zireke nninda leero lumu leero 2 kakati ataakaaba ki leero 2 few days to come nja muyirayo kakati za Museveni azagazaki Pastor Kasirivu ali Canada ulira waliwo omusajja gwe nalabye ku TikTok nga asomesa mbu Canada mbu si another figure mbu figa ulira ali mu si another ulira kikyagambye awadde abazungu accountability n'abantu b'omu Canada nti buli lunaku mu COVID abadde agabira families 8 ekyemisana n'ekyeggulu. Omuliro guli bocha emme omuliro guli bocha emme omuliro guli bocha emme omuliro guli bocha Yesu Kristo ng'atuuse basajja mmwe mulimba abantu. Pastor Kasirivu wagaba emmere Pastor Kasirivu wagaba w'emmere gy'ogamba sebo bamusondedde endala bamuwadde omuliro mulala kubanga alesa accountability yawanga amakalu 8 kitegeeza gaba yonna yalya kitegeeza gaba ne bunga gaba Cape Time Cape wano kisomese gaba okujja bunga okukirira kusoya mwenna mwalya ali Canada mumukubireko mulabo oba tali Canada naye abasumba babalokole mbabulya naye ali eyo tavangayo tayogeranga nako oyo musajja mukaka mumumanyi yali musajja mulungi nga mukaka munnyo beba mukubakoleze ku mulembe gwa Museveni tavangayo nagamba ati bannange waliyo omwana gwe bakutte tavangayo nagamba ati bannange government mutta abantu naye mukusomba sente mu bazungu nze gambi Kasirivu mumanyi gende gaba Maranatha High School nagendayo nga nkyali Katala senior 1 senior 2 nagisomera gaba nevayo nengenda kuwa kiso SS mwabe Canada mukwate Kasirivu mumugobe mukwate sente ze musonzewo muzimu atambuladdeyo mmwe muzisonde mugende ku grounding tamanyi mubuuza abantu ayine bibiina mu chacha ayine kibiina ekimu bakiyita compassion ekyala bakiyita n'ekiwirira abaana oyo ebyo byajjemu omusimbi omuzibu abulako kuwunya nga muvundu naye basajja mmwe kamba buulire Katonda abalaba ekikulu si kye kyali badde ekyo ekikulu ky'okwokukola ebyo bye mulina okukola naye nabyo temubikoze oyinza otya okuba ng'ogamba nti oyamba abanaku ng'abaana b'abantu bali mu bakomera tovangayo okukola statement nti bannange Pastor Kasirivu owegaba community church agambye nedda Museveni okisosiza lwaki okwata abaana b'emyaka emito
n'obatta takyogerangako naye buli lunaku tagabye nti mu covid yaliisa amaka 8 buli lunaku abadde aliisa amaka 8 okumala emyaka 2 Now njagala bagabira ennamba ya Kiwanuka ye yakoze endagaano y'emmwanyi. Njagala mumubuuze bannayuganda kati mbatuma Kiwanuka simanyi kireewa Kiwanuka oyo musajja oyo mujaluwo mutabani waani mumubuuze egundi y'emmwanyi yagikola gyebuuziza kwani atubulire ayina ennimiro y'emmwanyi yene Museveni balina ennimiro z'emmwanyi. Ennamba ya Kiwanuka yino ennamba ya Kiwanuka eri 0772 52 12 46. Mukubire Kiwanuka mumubuuze Uganda yonna ensi yonna mukubire Kiwanuka mumubuuze yagendo ediru y'emmwanyi ayina omuti gw'emmwanyi era yabuuzaani ku mmwanyi 0772 52 12 46. Mukubire Kiwanuka atubuulire ani yamutuma ku ddiru y'emmwanyi era ani yamugamba nti emmwanyi zitulemeredde Uganda tetulina we tuziteeka. Era bwe kubanga lwaki tebaaziwa bannayuganda nze nnyina Muzeeyi Mirundi wali Buwama Muzeeyi Mirundi asobola emmwanyi za Uganda zonna asobola ozikolako. Muzeeyi Mirundi mumanyi lwakuba yannyima ssente zange ez'emmwanyi mbunge n'empite taata. Waliwo ne Kawooya awe Buwama mu town tulinawo ebyuma 2 tulinawo ekya Muzeeyi Mirundi n'ekya Kawooya omugagga. Abo 2 lwaki bo temwabateekamu ssente ne mubawa ettaka ne mubawa ssente ne beekulaakulanyiza emmwanyi ya Uganda? Awo nawo ngenda tuukawo tebabalimba. Maureen Skincare kyekyokuldamu bw'oba olina ekizibu ky'olususu tobeereyo olususu ne lukufuukira ezzike nga Maureen Skincare waali. Tulina retreats eziwerako Amsterdam nga 3 ogw'omukaaga paka nga 3 ogw'omusanvu. Tulina nga 14 ogw'okutaano mu UK. Tulina ne mu gw'omunaana etujja kubeera USA Katonda nga bwali omulamu. So zonna osobola okulondako gy'onoogendako, osobola okubaako gw'osasulira, osobola okontributinga. Bannaffe abategesi ne tutabaleka mu mabanja ate ne tuweesa n'omukolo ekitiibwa kubanga eyo yemu ku ngeri gye tunafuyizaamu dictator mubirabanga ebyokusaaga naye kye tumukola Katonda yakimanyi. Now njagala okwogerako ku mwana waffe olwaleero. Nina ensonga lwaki ntutte emyezi 5 guno gwakutaano gubadde guweze nga simwogerako. Nakoma okumwogerako omwezi gwali gwa Desemba nenkoma omwogerako kuba mu January ng'ennaku z'omwezi lumu abajjukira nali ndi ku live nenfuna shocking news neneekanga ne mbagamba nja babuulira kiki ekiriwo ekibaddewo naye ne sibabuulira kwani oba kuki. Nenzira enkeera nga 2 ne mbannyonnyola ne mbagamba waliwo ekiriwo kati olwaliro njagala nkibabuulire kubanga omwana waali ali safe somehow. Omwana wammwe ono bwe twatandika omujjanjaba nga bwe mumanyi Rabadob style ebyali bimutuusiddwako nga Uganda bamunoonya wansi ne waggulu. Omwana twamukukusa n'ayingira mu Kenya. Kakati ne tumujjanjabira eyo ne bamunoonya okumutta omwana n'abula. Ne bamunoonya omutta omwana n'abula. Era buli lwe nayogeranga wano nagambanga nti ali Uganda naye nga nze nkimanyi yafulumye. So obujjanjabi bwali bw'amaanyi nga bwe mwawulira nga byonna bwe mwabikola. Kati nkyogera publicly kubanga
ali safe. Kati ebbanga eryo nalyo ne batandika omunoonya ne balumba kitaawe ekiro ne basalako kitaawe kuba kitaawe yali tali ne mami we nga bwe mumanyi ebisobola okubeerawo buli omu yali ali bibye ne basalako gundi daddi w'ekiro ne bamubuuza omwana aliwa kubanga jjukira yali ayogedde ne ticha Lumbuye ye video ticha Lumbuye gye yasembayo okukola ne bamukwata after one day ticha ne bamukwata. So kati omwana ne batta taata we obudde bugenda okukyanga taata we bamusse nga bamubuuza omwana we nabagamba simanyi mwana gyali ekyamazima yali tamanyiwa mwana gyali. Kati bwe bamala okutta taata we nga tebafunye kituufu ne banoonya mami we naye abamu ku bo abaali mu eyo operation ne wabaawo omuntu omu mu security n'akubira maama we nga bamaze oziika omusajja ne bamugamba gwe omuntu n'amugamba gwe mukyala gwe sikumanyi naye omanye kyatuuse ku bbaawo dduka tosula mu nnyumba kuba tujje. Omukyala n'adduka n'asula ku mulirwano. Ekiro ne bajja ne basamba oluggi ne bayingira bagenda okutuuka ng'ennyumba njereere kuba bonna tebaasulamu. So n'akera n'akwatamu obwanguwa n'adduka n'ayingira Southern Sudan. Oba ddala ali mu Southern Sudan awo I don't know. Naye ye yadduka n'ayingira Southern Sudan. Oba ali ne Kakwerege nange simanyi. Kakwerege gwajja otubulira bw'aba ali eyo. Kati omwana yali alina essimu gy'ayogererako nga yagirekako. Ba operatives ba Museveni okuva e Kenya ne banoonya omwana mu buyambe bwe mwali mwamuwa twali twamupangisiriza ng'alina waali wava n'agenda n'ajjanjabibwa mu mbeera yonna nga bwe mugimanyi mwababaddewo. Kati omwana ne bamutrackinga ne bamugwako yali alina omujjanjabi ye yali nga tali wafulumya agenze eggula bintu baba ne bayingira omwana ne bamukuba ne bamuleka nga bamusse nga bamanyi afudde bamunyola ensingo. In fact Katonda ye yamutasa naye bwe baali nga bwe batuuka bwe bati mu nnyumba yali atudde mu nnyumba yali tafulumanga tatambula okujjako ng'agenda mu ddwaliro. Yatuuka bw'ati omu yali amumanyi n'agamba yoono yo ne bajjayo ekifaananyi ne bamubuuza ono mumanyi. Kati olw'okutya omwana n'abagamba nti mumanyi nga balina ekifaananyi kya maama we ne bamubuuza aliwa n'abagamba maama ali Uganda. Kati kasita yakonfaminga nti maama amumanyi ne bakakasa nti yoyo. Omwana ne bamukuba yali asula ku kakalina ku first floor we twali twamufunira ennyumba. Kati omwana ne bamukuba ne bamunyola ensingo bwe bati. Kati baali tebannamukuba ne bamubuuza mutabani wa Katongole omuyita otya? Mutabani wa Katongole omuyita otya? Olina ngundi ki ne mutabani wa Katongole? Naye omu ku bo omusajja bamuyita Muhanji n'ekifaananyi kye nkiyina. N'amubuuza mutabani wa Katongole omuyita otya? Mwana amubuuza mutabani wa Katongole ng'omwana tamanyi nno nti ate mutabani wa Katongole yaani. Kati omwana ne bamunyola ne bamukuba ne bamuba omutwe ne bamukola atya ne bamunyola ensingo bati. Kati baali bamunyola omwana Katonda yennyini ye yamutaasa. Waaliwo eddirisa nga liggule nga teryekubangako. Kati oba kibuyaga yavaawa n'akuba eddirisa bwe bwa endabirwamu ne ziyiika munda. Abasajja ne bamusuulawo ne badduka nga balowooza waliwo azze. Awo wokka omwana ng'obulamu bugenze kati eddirisa lyonna ne liyiika munda. Omwana obulamu kati bwe bamusuula gundi n'addamu n'atandika okufuna ka oxygen akatono. Munna agenda okuva mu katale okujja ng'ebintu byonna mu nnyumba biyiise bigudde eddirisa liyiise munda munna ali mu kitaba kya musaayi. So ne bamuddusa mu ddwaliro ate nawo nga tulina okukola kyonna ekisoboka okulaba nga tumufulumya mu Kenya ate nga tetwogedde. Kati omwana ne tumufulumya ate naye ne tumutwala e Southern Sudan ali mu kitundu bayitayo Nyanya bayitayo batya bayitayo Komanda mu Congo. So omwana waffe bw'atyo bwe yasimatuka okufa naye nga natutandika mujjanjaba nga tetwogedde. Ebintu bingi nnyo byonna twabigatta byonna bigattiddwako bulungi nnyo
ne biri ebyasooka byonna nga bwe mubimanyi. Bwe tutyo ne tumufulumya ate awo nawo n'avaawo ate era ne tumwongerayo awalala. Omwana wammwe ali seefu, mubadde mumumbuuza ali seefu, naye mugenda kutuyamba olw'obwetaavu obulala obuliwo, muddemu muyimirireko naffe. 1 ebimu sigenda bigendamu nnyo genda wala, naye kasita mbawaddeko brief gundi. Waliwo ebyetaagisa nga biwera n'ebyo byesoogedde, ne biri byendeseeyo, ne biri ebiri emabega w'emizindaalo. So gwe wenna ng'osobola okutukwatirako ojja kujja mu kabox. Mmwe mwenna ababadde batuyambako muyitawo we mubadde mutuyamba ku kiswa, genda oyimirire ku kiswa okole bwoti. Feno tujja kuba tulisiivinga nga Rabado style obwebeera. Katonda omulungi ow'ekisa abatuweera omukisa, naye omwana wammwe alyokke. Nagamba oyo omwana alina okuyimirira e Hague alumirize Museveni ne mutabani we. I swear. Ate nti mu Africa nkyasobola omunoonyezaamu temutawaana. Africa yagibuuka dda kati ali Sudaani, kubanga Africa si Sudaani ate ne Sudaani si Uganda. Kati temutawaana, ababadde bamunoonya mukombe ku vvu. Babadde bamuyigga mu Kenya wansi ne waggulu, naye mwe basajja mwe mulowooza ffe tuli basiru. We mwamukwata, nagamba nga ali Uganda ne bamunoonya mu Uganda, ne bamunoonya, naye essimu yagirekako. Essimu ye yaleeta obuzibu. Essimu ye yaleeta obuzibu bw'atyo. Ne tumuggyako essimu ne tumugira, ate kati bwe yamala owona obulungi nawo n'avaawo, naye obwetaavu bungi nnyo waali. Mukama abawa omukisa. Byebyo ogwe Muhanja anoonya mutabani wa Katongole. Ennamba yange eri +97433939639. Nkwataako UPDF ekulage. Bannange UPDF njagala baagaye bannaye. Afande Katongole nga yatuzaalira omwana. UPDF mulekerawo okuba bannayuganda. Nange nja bavaamu. Nze gwe musigaza aboogerera ate kati muli wano muzanyisa bannayuganda. Ngize nziremu mpulireyo owa UPDF asa omuntu. Owa UPDF bwatta omuntu mumutubulire ng'obudde bukyali nti gundi ye yassa omuntu. Anti kakati nze mwana wammwe nange nzikiriza mmwe bataata. In fact UPDF muli bakitaffe. Tuli baana bammwe, muli baana baffe. Muli bannyinaffe, tuli bannyina mmwe, tuli baganda bammwe. Njagala UPDF muzuukuke. Afande RO fulani yaŋŋambye zuukusa UPDF yokka ke kaguwa akakutte ekintu. Mbabuulira. Musituke mbabuulira ebintu bino, musituke kubanga ebintu ebibalimu bingi bye mutamanyi. Omusajja yabakutula n'abalagira ddala nti mmwe temuli bannayuganda, mmwe temwazaalibwa Uganda. Ne babafuula nti mmwe kwegamba Uganda tekyabakwatako, mulina kutta bussi bannayuganda. Era ne bafuba okubasomesa nti bannayuganda, vidiyo kale ati netandise, bannayuganda balabe baggwanga. Mmwe UPDF kambabulire ne bannayuganda mwenna, buli munnayuganda lwafuluma n'agenda mu nsi endala ne bakozesa ku munnayuganda mu nsi yonna, ensi endala abantu baazo, ensi endala ez'abakuba ebyeyo, abanoonya obubudamu, abanoonya green pasture, tuba tubonoonedde akatale. Munnayuganda kasita akola awantu omuntu agamba bannaye nga nnafiirwa. Bannayuganda bava ku planeti ki? Bava ku planeti Kakwerege, bava ku planeti Maazi. Omanyi waliwo planeti Kakwerege. Bano abantu nga balungi nnyo. Oyinayo omuganda w'omulala. Ne bagamba yes, ninayo omukyoli wange omulala. Bannayuganda balina empisa za njawulo, enkola za njawulo, bantu bawulize, bantu mu Uganda mwokka munnayuganda wabeerera enemy wa government. Hira Museveni yongera, we are going to crush those enemies. Naye bwe tugenda e Saudi, bwe tugenda e Dubai, Abannakenya tebaddeyo kutunda. Tebaddeyo kuleeta munnakenya. No, buli muntu amugamba gwe omukozi gw'olina ewuwo omukozi kintu nti munnakenya oyo akubonyabonyeza bwerere. Waliwo ensi bagiyita Uganda. May I have Uganda here, Uganda good. Call it Uganda good? Yes, Uganda good. Uganda working, Uganda respect. Omwana afukamira n'abuuza Omwarabu. Omwarabu n'agamba mama nnyaba ate kino bakiyita batya?
bulungi sebo sebo sindagamba Uganda are good. Yes, is a good Uganda. Bagenda okukakkana nga bannakenya tebakyabaleeta abanigeria babagoba wano wano mu Middle East tebakyaleeta muntu wakanga mu Nigeria omunagana nga Uganda ejjudde abaana abalina empisa mu Uganda mwokka mwetubeera ba enemy ba gavumenti kati bino mbibulira UPDF mwe bannayuganda bala mwenna nabatadde nze ndi mwana wa UPDF ndi mugezi wa UPDF mwe nabatadde ebbanga lye tubasomesereza bannayuganda bwe muba temuyize mwe mumanyi kati ndi n'aba UPDF bange ndina ba UPDF bange omusajja yabakutwako abajja mu barak singa abagambye bwati abana ba nupu bagenda kwekya ekibuga muri wano mutudde koi 5 mwe unity 1 ORR6 what unity mwambala abana bagenda kwekya ekibuga abasajja ne bajja nga ddala bazze kutaasa kibuga kubanga babagambye buli gwosango wa red agenda kwekya kibuga babalimba tetuli ba enemy ba Uganda oyo abatumwa ye enemy w'eggwanga bannange njagala okutwala omukisa guno okwebaza aba UPDF okunesiga okunonda okuba omwogezi wammwe ffe balabe baggwanga omuntu eyabakutula ku reality kuba you far away from reality tebabakkiriza kutegeera mazima gali ki mwe basajjamu bomma mwagala okumanya Museveni yaani mutuule kati ekisooka mulowooza lwaki mmwe abasirikale babuuza lwaki bambega babega mu UPDF munda aba UPDF bwe mubeera mu nnyumba mu manyata zammwe manyata omanyi nze olwo olulimi ndumanyi nze leba naye mujja kuneekuliramu mulago ate linda lwe najja nga ndi mwogezi w'ababodaboda nze ate ndi muzibu simanyi kitatta ne kafeera atanaazi lwe najja mu bodaboda eyo mujja kumpulira lwe najja mu bafumbi b'emmere kubanga eyo lwe najja mu basazi b'enviiri nze zino ezange tewali wansala ntula tuzine neeyisa musiina ani gwe musiiga obutwa mu mutwe nze mutabani wa Katongole kwegamba nze ngende okumala okunsala enviiri ngende nga ntandika okulaba ndaba kiki emiti gitambula nga abantu nze neesala lwe najja mu basazi b'enviiri wamma mu nninde wulira omusajja yaddira mu UPDF muli bambega bwogezaako okugamba bano naye bannaye bano abaana abato bannayuganda be batta lwaki batta gundi abannayuganda nga mbega yakitutteyo dda gundi wuno agamba mbuno mutta abantu gwe myaka 7 fiya eri mu UPDF kambabuulire tewaliyo bantu batyanga UPDF omusajja yabasalako yabafuulya ddala bakakwerege yabateekamu nga bakuuma Museveni yekka na interest za Museveni yekka naye bannayuganda senga mubadde muyina amagezi njagala ogende otunuulire ekyo kye mwayise birthday y'oyo omwana ogitunuulire olabe face ezaabaddeko face ki bw'oba oli indigenous Ugandan nga wabaddeko eyo birthday ng'ocelebrating genda oddemu amagezi birthday yabadde y'Abanyarwanda bokka ne mutamanya nti muli mu kusiga ensiga endala wano gye tuli mu kusimbula mmwe gye mujjawo edde bajjajjaffe bayimbanga bannange sere kaali sere kaali sere amaze okwanya mwe mugenda kusiga sere amaze okwanya mbabuulidde akakayimba twakayimbanga mu primary nga mumaze okuyimbira abazadde akakamazina maganda nga mumaliriza kano tubadde bannange edda batuyimbisanga ebiyimba nga tumanyi Museveni muntu tubadde mu kiseera ekitono eky'emyaka 5 bannayuganda katweyagale era nga twewaana omusaayi gw'abantu ba Uganda mungi gwayiika n'ogw'abajasi baffe okubbulula Uganda tubadde awo nga nze ndi ku ngoma awo olumala tusembyayo ŋŋanda bannange sere kaali sere amaze okwanya okitegedde musize sere w'Abanyarwanda mbabuulira bw'oba oli indigenous Ugandan nga wabadde ku kibaasidde ekyo genda otuule nga olidde emmere eyokya gamba omukyala akere ku makya kufumbira akatoga akateekemu ebyenda oba engege oli omutwe bw'omala okulya omutwe otuule ogambe abaana bonna bafulume bweru tewali kerere ojjeko ebivuga otunuulire vidiyo ezo otunule bw'oti olabe ekintu kye mwasize
naye bwe kimalanga okwanya temukubanga ku simu yange. Abaana ba UPDF be badiployinze ne mukuuma Abanyarwanda nga basiga ssere mu Uganda. Genda mu ddwaliro ly'amagye mu UPDF temuli mu Banyarwanda. Genda mu ddwaliro ly'abakazwalite osangeyo ba waliyo Omunyarwanda atalina kugulu. Mwe mubakuume bwe banaamala okulya ente za Bulaaka be bagenda okulya eza Red. Bwe bamala eza Red be bagenda okulya eza White. Mbabuulidde UPDF muddemu amagezi muli bakitaffe babaleeta obbakuba nga babagambye nti tuli ba enemy twagala eggwanga lyaffe mudde ku koozi yennyini eri eyabatwala okuyingira amagye. Mwagenda kulwanirira ggwanga, mwagenda kudifendinga bannayuganda, kati mudifendinga Banyarwanda. Mwe amagulu temulina ag'Abanyarwanda gawera. Mwe emitwe gy'abibajjo egy'Abanyarwanda giwera. Juzi yabatutte Kongo n'abasuula mu ambushi n'abakuba. Nani? Andrew Mwenda n'alinyisa helikopita n'abakuba. Andrew Mwenda okuyiga okuvuga helikopita enwanyi yakuba ba UPDF ne baleeta babaziika Kigumba. Bayita wana bwereeya bwekola biki? Awe Kigumba. Helikopita ereeta emirambo ne basima mu ddungu ne baziika abaana ba UPDF. Kino nkijja wa fulani akulira okuziika emirambo egiziikibwa omwo, akulira ebintu byonna. Data ali mu UPDF kakati yamukooye yazzeemu amagezi ku njiri gye nabuulira nti olw'okukkiriza UPDF bwe yakula nekolanga Musa. Bayibuli gamba olw'okukkiriza Musa bwe yakula n'agaana okuddamu okuyitibwa mutabani wa muwala wa Faraawo. UPDF olw'okukkiriza bwe bakuze bagaanye okuddamu okuyitibwa batabani ba mutabani wa Museveni. Bagaanye okuddamu okuyitibwa batabani ba Museveni. Muli baana baggwanga, musse bannyina mmwe ne bakitammwe, naye mmwe tubawaddeyo chance, tubasonyiye, tubawadde amnesty. Mujje muli baleetinga eggwanga lyaffe. Museveni akozesezza mmwe okuwamba Uganda. Ate nga nammwe ababbi. Mumanyi Museveni kyaba bakoze, ajja abaana baffe n'abajja Uganda n'awakankula entalo n'abatwala e Somalia. Balina amateeka ag'ekisiru, tebalina gye banaawaaba, tebaayogereko, n'amutwala omwana n'akuba emmundu. Mbu amala kumalayo ebbanga lyamalayo n'akomawo e Uganda n'abanja ssente ze yakolera e Somalia ze baamusuubiza n'azibanjiza omwaka mulamba. Naye ng'Abamerika baamuwaza dola empitirivu, ye ne mutabani we ne bajooga. Bo ne bagula amataka, bo ne bazimba ebisaawe bye gundi nakivuba waabwe, hamu bizinensi zonna zaabwe, buli plaza zonna eziri mu kibuga zaabwe babalimba. Kirumira tayina babalimba. Mmwe ne mukwerega okuguluka okwagenda bakuzimbamu kalina gye bayita Hamutawazi. Kwata ekiwumumpu okubeera Hamutawazi egwe mu ttaka gwe tofaayo ne bona okubiramu amebeni nja kuwa ekirabo. Ne bona ekintu kyokka ekyanyiiziza kugamba kumuzaalamu baana. Mbuna Abanyarwanda bagenda zaala mu bakazi baffe abaana. Gwe kuba Hamutawazi egwe ku ttaka ne bona omutwaliramu nja kuwa ekirabo. Ajja kuba afiriridde eggwanga. Ojja kuba okoze. Lwaki babajooga mmwe ne babatta nga mufiirira ebintu bye mutamanyi mbu muli ba UPDF. Mukakasa muli ba UPDF. Nga babakwata ne babaawulamu. Bano ne bava eno. Ne bagamba gw'osanga fire ne mulyoka mwekuba nga mwenda muli ba UPDF. Ng'oli agamba agudde mu ba ADF. Nga n'ono agamba agudde mu ba ADF. Naye nga mwenda muli ba UPDF. Master gundi yabeera eno babazannyisanga bugologosi. Abibakola ali mu kateni. Ne mugera ne mwekuba, we piga duyi, piga lisasi, wewe piga. Ne mwekuba nga mwenna muli baana ba ku kyalo. Mwenna muli banna Uganda. Naye muli eyo mu Manyata, mbuno munoonyereza ku SPC Muwire.
nazze kubayamba. Omanyi n'abasajja abayudaaya batta Yesu nga tebamanyi nti yajja bataasa. Amala kufa ne bagamba maama nnyabo mmwe kiki kino kye tukoze nga basse nnabbi mulamba, mu Buyisiraamu nga basse nnabbi, eno mu Bukristu nga basse mwana wa Katonda eggulu teringwira. Bagamba ekyo bw'okyogera eggulu lisobola okugwa ne likwabya. Okitegedde UPDF musituke abasajja babakwata ne babateekaawo mu manyata. Naye mumanye enziba gye bababbamu n'ogubi n'ogwo guwazalendo. Kati ntandise wazalendo. Bwogeza n'obakanyako ku wazalendo gwali obutwa gwafuwa. Era ofuwa. Kansooke nnywemu olwekyo bayizawo. Musake mundeko temundaba nga nnyo. Obudde buba bungoba. Ojja kwabika obulago bumu. Oyogeza amaanyi tunywa amazzi. Wulira. Ne bakwata wazalendo ne bakuwola miliyoni 3 eza wazalendo. N'ozisasula simanyi 12%, simanyi 15%. N'osigala ng'olina kukolerera bo. Naye ekyo temukiraba. Kyova olaba owa UPDF yenna bw'awummula ku kyalo akima amazzi. Bw'awummula ku kyalo atandika kuyola kasasiro. Bw'awummula ku kyalo atandika kwasa nku. Genda oleete gundi waliwo omusajja eyali omu abaakola bwe yajja yali musirikale wa Amini bamuyita Terulaga mujjukidde erinnya. Ali awo Luweero. Yali seeka. Wulira Terulaga yali Amini amusindise bweru genda kusoma. Aba ali mu kusoma eyo ne bawulira nti Amini bamugjeeko n'adduka n'akomawo. Levo gye yaliko n'atandika ekibinja ky'abayeekera. Naye ye yali omu ku bayeekera abatandika okulwana nga yagala bwa pulezidenti. Olwaleero ali Luweero akima amazzi ku kagaali. Ate akagaali ne bw'aba agenda ku luzzi agenda akawalula kubanga emipiira temuli mukka. Otegedde embeera eyo. Emipiira temuli mukka. Yenna yagongobala bw'ati wabula akunyumiza nze nakuba gundi nze mbu yatandika ekibiina ky'obuyeekera naye ayagala gundi bwa pulezidenti kufuga ggwanga. Ali ne bw'aba agenda ku luzzi ng'ebidomola byereere tavuga yadde okukulugusaamu nti bannange leka njere ku kaserengeto wano. Ebidomola by'amazzi abivugira ku lupanka. Omupiira ogutaliimu mukka. Yeegatta ku Museveni era bwe bamufuna ne bagamba ke tufunye Jeno Terulaga najja n'abasomesa bye yali ajja erasha. Ne bamufuula instructor. Simanyi yakubaani ng'ava wa simanyi n'akola atya. Era bwe yamufuna bwe yeegatta ku nkambi ya Museveni ne bamala okukkanya ne bakola endagaano ey'okugabana obuyinza nga batuuse e Kampala. Museveni n'alinnya n'agenda e Sweden ne yeeyibakira ku lw'okuba afunye Jeno Terulaga. Genda yo binoonyo ojja biraba. N'agenda e Sweden ne yeeyibakira ssebo n'okuzaala n'azaala. Mmwe abagamba mbuno naye bannange NUP eri mu struggle kikaaki. Kagamba NUP eri mu struggle ng'ate bawasa bazaala. Genda Museveni yagenda e Sweden n'okuzaala n'azaala ng'ali mu struggle. Naye ssebo ne mutabani we bwe yazze yagambye bw'ati struggle egenda mu maaso. Struggle ki gy'atwala mu maaso? Struggle y'Abanyarwanda kulya Uganda. Wabula yakyogedde mwenna ne mukuba enduulu. Ng'olaba Bujinga akubye engalo naawe n'okuba engalo. Naawe Sali n'okuba engalo. Wamma Sali wagundi. Sali oli mulundi. Sali ekiwaatule oli mulundi. Sali ekiwaatule mulundi tebakulimba. Senior ne junior balundi. Ani omulala awo asigaddewo. Gasumba Bujingo ne bakuba enduulu. Naawe Omuganda yabaddewo munne Uganda omukyoli eyabaddewo naawe n'okuba engalo. Ng'olabye Gasumba akubye engalo ne Bujingo naawe n'okuba engalo. Kiki ekibagatta? Nababuuza constitution ya Uganda egamba Abanyarwanda ggwanga mu Uganda eya Rwanda eyogera 100 na Uganda e Rwanda.
emwogerako ki lwaki eyaffe yebayita kalungi kyakabalimu akakabatuweesa bayinginiya basomesa baki kiki ekyenye ekyo ekiri special nti omunyarwanda bw'ataba paati ku Uganda tetubaawo kiki UPDF ne babakuumira mu kiwazalendo ne kibabba ogenda okuva buli wa UPDF buli musirikale awummula ku kyalo era ze bamuwadde azirya natandika okwemagaza ku kyalo natandika okwemagaza okukakananga yasanku okukakananga asitula baana okukakananga gwe batuma mu nnimiro nga yaleeta muwogo yakalakata empuuta jangu kalakata eno gojjolo n'ebibiri kubanga mwamanyira babamanyiza babajjamu obwongo ne babateekamu ebyenda mu mutwe genda olabe buli eyazirwanako banywa mwenge kugwa ku kkubo naye mumanyi lwaki akikola bw'atyo lwaki bajjeno ab'ensi endala buli awummula atwala nsi mu maaso be bakulira zi industries be bali mu gundi ez'enjawulo be baddukanye ate ng'ebintu bitambula baba n'omutima gw'eggwanga mmwe buli awummula agwa ku kkubo kati bwenkyogera ogwo musango mbu counter intelligence naye ekirungi mumala nammwe ne mukubenga ne mugamba wabula tumunoonyerezaako naye ekyo kyayogedde kituufu ekyo tukisiimuule era fayiro yange yonna ejjudde rabba edda tata yaŋŋana rabba ng'ekitabo nkikubyemu ebituli nwana n'okugjawo nenkuutiza rabba n'agijjako nga mpa penso nga tekuliiko rabba nangamba genda ogiri kakati neŋŋamba kwegamba ye yatutte rabba ng'alowooza mbunno olwo rabba yegundi kanjira nenkuutiza bwe nti nemuleetera nga njikubyemu ekituli nambuuza bwire kino kiki anti nga lunaku alina okukitunulamu kiki kino nemugamba madamu nange simanyi kiki madamu kiki yabaddeko kukuba kituli mu gundi yange mu lupapula lwange wakati oba madamu naye anjagazaaki tetunagane bannange omwana obamube mudde nemugamba madamu ate namulabye no nemugamba madamu tatajja kunkuba naye oba yayagala onkube wamawulira fayiro yange erimu ebikuutizo bagamba naye ekyo kyayogedde wama kituufu gusi musango kyayogedde kituufu wazalendo mwe UPDF mukwate mundu mugende muzinde ekitebe kya wazalendo mukikube ku ttaka lwaki babaavuwaza ne bababba okutuka ne mubeera nga mwe mukolerera looni esente ezammwe ze babba bwe bakuwa transfer ne bagamba ogenda kuva ekigumba gwe tukuwadde gundi transfer ogenda kuva ekigumba ogende Mbuya kati okuva n'olwaleero tukuwadde transfer ojja kukolera Mbuya gwe n'okwata ku ssente zo n'olinnya bbaasi ne weetwala mbuno okolera gavumenti ku ssente zo gwe ne weetransportinga nga nange wano Kakwerege sivaawo baasi ne bwendeka nkuba bukubi simu hello anti wano twogera mannya hello namba ara fulani kiki baasi endise amusori mbadde nebazi ne baleeta emmotoka ne bannona nzeka ne bantwala ku mulimu bisigadde tubirabira eyo naye nga wano obeera kakati nga nalabya amawulire abadde akolera ekampani ey'ebyokwerinda kati omutwe gwa kitundu yali avuga akagaali kamaanyi ga kifuba naye bannange Uganda mukama weebala okumponya obusirikale bwe Uganda kakati bamujjanjaba n'amala emyaka 2 mu kkoma naye bwe yazuukidde kampani eganya omusasulira naye mmwe ne mumala ne mutugamba tamugenda mu bawarabu abawarabu bababonyaabonya kati oyo ebizibu yabifuna mu bawarabu Uganda mumukoledde ki naye olaba kiminisita nga kijja kitula abaana baffe babonaabonera mu buwarabu kati abaana lwaki abawarabu bababonyaabonya oyo eyagwe muyenga kiri Kata oba kiri Oman muyenga kiri Saudi Arabia oba ani Kampala International Hospital eri Riyadi wabula mwenna mutudde biminister weebiri omwana omuto gwa kitundu mbu yali avuga gaali agenda ku duty ulira ate nonze mbadde nsinga okubeera ow'amaanyi kuba mbadde nkuuma bazungu ate nga bakola ku American Embassy naye bannange
naye bannange nze senga nali ndi Uganda nali kubye bosi wange sasi mu mutwe bannange mwebaze Katonda Mukama ine ensonga lwaki sayingira majje mbabuulira ebyo bye mulongoosa abantu ne mubajja obwongo mu mitwe ne mubiteeka mu lubuto ne mubateeka ebyenda ebyange byali maze ne bikkirira ne biddayo mu lubuto obwongo ne budda nali kubye sasi mu mutwe musajja gwe nali kubye sasi mu mutwe kakati mugamba mbu tubonaabonera mu Buwarabu which is true naye wakiri mbonaabonere mu Buwarabu okusinga omuntu anoonya obwenkanya mu nsi ye mbu ku lunaku lw'abakozi wulira Museveni byeyogedde ku lunaku lw'abakozi wulira wandika ekyawandiikibwa kino aba UPDF wamankomawo wandika ebyawandiikibwa bino bibiri engero essula 26 olunyiriri lwa 11 owandiike 2 Peter essula ya 2 olunyiriri lwa 22 2 Peter ojja musanga eri ng'ogenda kukubikkulirwa 2 Peter chapter 2 verse 22 Bible egamba bweti Bible egamba nti obansomeyo Bible egamba bweti omusirusiru abeera ng'embwa kubanga embwa esesema nedda mu biseseme byayo ate n'ebirya ekyo kyawandiikibwa nkiwadde Museveni nsoma kyawandiikibwa kakati counter intelligence efunye ekyokuwandiika bw'okiwandiika kiteekeko mu fayiro omulamuzi abikule Bayibuli akisome temukireke ebweru ekyo kyawandiikibwa mujjukira lwe baateeka sanctions ku Kayihura Museveni yayogera bigambo ki mujjukira ebigambo Museveni bye yayogera nga ayanukula ku sanction gye batadde ku Kayihura mujjukira olukuŋŋaana lwa Africa olwatuula emunyonyo nga tugenda mu kalulu awo mulujjukira olwali olwa Africa yonna mujjukira speech Museveni gye yayogera emunyonyo ng'akuba abazungu n'abavuma n'agamba gye bannayuganda mudiringa mutya n'abazungu aba bantu be batuzize emabega tulina kuba ba Pan-Africanism kakati nze yagamba Kayihura bw'obanga wateeka ssente ebweru oli mukyama okwata otya ssente n'ozitekeyo nga baddugavu we bali nga wano gundi nga wano emirimu weegirinze Sengoma nakolagana n'abantu abo genda owulire sipiiki gye yayogedde eggulu embwa yasesemye n'erya Bayibuli bw'egamba embwa bwe yasesemye n'erya kakati yagambe bw'ati bannayuganda mpulira muyomba kuba investor abazungu abo mubakwate bulungi mubakwate bulungi mubakwate bulungi mubakwate bulungi bebi nkwata bulungi wulira mbu mubakwate bulungi be yagamba nti nno babi bazizze ensi emabega Africa yeekolere ku nsonga zaayo bayi Uba bayi Uganda bubu osanga kindi ekidondi kyewuza ekyekakumiro kya bubu bayi Uganda love Uganda bayi Uganda good Uganda bayi Uganda sero Uganda kakati Museveni yagambye ba investor temuboogerako kubanga batuwadde emirimu naye Museveni okujjako ng'embwa esesema n'erya investor ki atuwa emirimu nga ffe tumuwa ssente n'ettaka bye yayogera ebibi naye era abayivu ababadde bamukuŋŋaaniddeko bannange baakubye engalo naye abataasoma tuli bagezi gwali wano atalina diguli weebaze Mukama kuba tumanyi na kuwandiika linnya lyo kubanga n'okumanya omanya okuwandiika erinnya lya Uganda nga wasomako kikolimo abasajja baakubye engalo naye ne beerabira Museveni byazaayogera nkugambye genda olaba abasajja be nsereko baani ate omuntu kakati omuntu agenze mu bazungu mbw ate abazungu abatatwagala kwegamba kitundu mwana wa NUP naye yeefudde ekirala omuzungu kati olwagenze mu bazungu bakole ki abazungu ababi abazungu be batutta kugamba kati omwana mbu nagenze mu UN simanya agenze Geneva ayogedde oluzungu ekyo omwana ajje wano mu Africa tukanyize wano omusajja tumukolereko wano ate nga nono agamba mbu n'abazungu bangi ffe bwe tugendayo baba weebale Mukama okuntaasa diguli ye Uganda Mukama nkwebaza kuba saasoma abaasoma baakubye engalo nga Museveni ayogedde obusiru embwa yasesemye n'erya ababaddewo ne bagyebaza nammwe mwalidde bisesemye ebintu bye yavumiriranga luli kati byaddamu kino nsoma kyawandiikwa twabawo omuntu angamba mbuno navumye abantu abakulu gendayo kisome soma 2 Peter chapter 2 verse 22
nti eringa abango ekyana ky'embizzi ekisiibo kiwedde leero yidi astagfirullah ne bw'oginaaza eddayo ne yeevulunga mu bisooto ku Kanani bayibuli teyakyongerako naye kirabika kye yali yeetegeeza ku lw'okufunza obudde Kanani kyo ne bakijjawo ne bw'oginaaliza ewaka n'oginaaza bw'etuuka waliyo yeevulunga mu bisooto. Genda osome bayibuli 2 Peter chapter 2 verse 22. Ebintu bye yagaananga luli bye yatugamba nti nno bibi kansooke nywemu olw'ekyo. Manyi mwongezanyazanya. Owulira kyenkugamba omusajja yatugamba nti Africa yagamba Kayihura bw'obanga osana kalabba singa kizuuka nti wakwata sente n'ozitwala mu bazungu nga Africa bweri kiki kyenjagala eri ewantu abantu ababi bwe batyo ife ba Pan-Africans abagala okusitula Africa kwota sente ozitwala Tanzania kwota sente ogenda ozi-investing wano mu Africa aba basajja ababi mbu ba investor tubakwate bulungi kubanga batuwa emirimu ate ffe abawa investor omulimu investor yajja ne tumuwa omulimu ne tumuwa sente ne tumuwa ettaka ate si yasoose ba investor bwe bajja e Uganda babasalira ku masannyalaze babasalira ku misolo babawa tax holiday naye bagambye gwe Munnayuganda ogenda kusasula gwa mu maaso tebamanyi oba ennyumba base n'egitomera waliwo ennyumba ezo ez'okubuwa maroodi oba dereva abeera yeebase abantu baba beebase bagenda okuwulira nga base eyingidde eri mu kisenge yaya kiki gwe kiki base ononye ki wewewewe bannaye amawulire gaagano akawungezi bannange kubuwa maroodi base eyingiridde ennyumba abantu bafuwa mudduke mu bataase nga base eyingidde mu nyumba naye base eyingire mu nyumba kati nga ennyumba wagisasulira dde omusolo ogw'omwaka ogujja mbubbo tebafiirwa naye investor ye ajje aweebwa tax holiday investor aweebwa ettaka bannayuganda tebalina ttaka investor aweebwa amasannyalaze ag'obwereere bannayuganda bali mu nzikiza morova ebusoga naye mumanyi ekintu ekiruma ng'okubeera ebusoga nga tolina masannyalaze mu nnyumba waakiri ey'essuubi omuntu yalibadde ebusoga nga talina masannyalaze ku Budagali jjajja Budagali mumumanyi mmwe Budagali jjajja Budagali jjajja wa Busoga mwemulaba ku Budagali ebusoga waliyo ennyumba babeera mu nzikiza ne Jinja streets ziri mu nzikiza naye Kigali streets zonna zaaka Kigali obudde buziba empiso neegwa n'ogironda Kigali ekiro in the darkest hour of the night empiso egwa ku ttaka n'ogironda naye ebusoga ku ssaawa 7 onoonyaawo empiso ku ttaka n'ekoola anti enfufu eringa enfufu empiso egwedde ate empiso ebuuse empiso eraze wa ssaawa 7 za misana n'ogenda ku dduuka n'ogula endala ey'ekigali ogirondawo ekiro ey'ekigali ogirondawo ekiro wabula aba UPDF mukola nnyo muli mu kukuuma omusajja mumukuuma ababba ng'ayimiridde bwagira n'abatta kasala bange eno fezi nga bano abaludderuddemu balinga bagenda okubuuka nga bano abateeka eno nga agirayo bano ng'abatwala nga mukuba bali ng'abo basaanawo ng'enkyajja ng'era alanga waliwo kurikurutinga UPDF olina okujja ng'oweza yinki 7 ng'ate oli muguboti ng'oli wambagubaggu olina okuba ng'oli mukambwe ennyo ng'olina mukumaanyi ate nga wasalawo ebivubuka bye twanditandikiddeko okuzimba ekintu nebiryoka bidduka okufiirawo bidduka kuyingira UPDF ne bagenda byonna ne babikuba
n'omwaka ogujja najja kaakati bannange bali bonna baafuwa ekyo tebakyogera neguno omwaka twagalayo abalala ab'okufuwa ne mulyoka mudduka ne mujingira n'ebiwandiiko ku nassa naye ng'oyanguwa kugenda mu magombe oyanguwa kudduka kugenda mu magombe. Museveni n'abakozesa Somalia n'abalyako ssente zammwe nga muyina emmundu n'abalyako ssente zammwe ng'omukyala waliwo owa UPDF yaweereza simanyi mbuno omukyala w'essente mbuno omukyala n'azirya si omukyala ate n'awasa mbu ne bamuzaalamu omwana owa UPDF yawe Somalia n'amuba amasasi mu mutwe naye ye Museveni mumulinza ki Seremba yakubye omwana we n'amutta mbuno yamubbyeko emmwanyi kira 3 Museveni abbye emmwanyi za Uganda zonna yazitutte n'ento eziri mu Nasalebedi na zonna n'azikaza ali wali aniigiina bw'ayogeramu kuba engalo waliyo enema asinga oyo naye agenda okujja baganda baffe mu barakiso baleeta abagamba bw'atyo buli gw'osanga ng'ayambadde reedi sasi ku mutwe bagenda kwokya akabonero ke baaleese basobole okwemanya mu Kampala bayambadde reedi beba bagenda okwokya ekibuga kati making sure nti tebookya kibuga oveeri ozunga mbuno oyambadde Arsenal simanyi Manchester United esasi ku mutwe ato kiki wewewewe omwana abadde atambula kiki owa UPDF amukubye esasi owa UPDF akubye enemy kuba yabakutulira ddala ku nsi tebamanyi kiri mu Kampala tebamanyi Museveni kyakola tebamanyi nti ye nannyini Nakivubo tebamanyi nti ye nannyini Hamu tebamanyi nti ye nannyini Nabukeera tebamanyi nti ye nannyini ssente mu Uganda tebamanyi nti ssente yazibba tebamanyi nti atusa abaana abato tebakimanyiiko wabula bagamba kimu aduyi yali kuluutinza abantu naye yabawadde obusaati bumyufu bali mu Kampala ekyo kiva wakati mu UPDF ara ofulani fulani yangambye gamba bannayuganda ffe batusonyiwe tubadde tetubimanyi UPDF musituke mmwe abalala mwenna bannayuganda nabatadde kati ndi ne bataata bange ba UPDF UPDF ennuma kubanga muzeeyi wange paati ku ntandikwa ya UPDF era namubuuza ne mubuuza naye gwe taata ebintu bino gwe bibala otya gwe wakola otya nagamba nedanse nagenda kunonola ggwanga era kasita twayingira ate nendaba nga ejjoogo litandise ate nga tetwateesa jjoogo nze ne ŋŋenda namugamba nedda nze ŋŋenze namugamba mu Jim sigwe wandeeta wano nze ŋŋenze era n'agenda okitegedde kati bwe njogerera UPDF nnina ensonga lwaki njogerera ate banneesize musituke tukwate omusajja ono Museveni ayinza ate okutugamba nti bainvesita tubaleke batuwa emirimu nga bainvesita bajja ne tubawa ssente ne tumala bawa ssente ne tubawa ettaka ne tubawa buli kimu kye beetaaga kati mirimu ki ffe tubawa emirimu oba be batuwa emirimu Bayibuli egambye embwa esesema n'emala n'erya eyatugamba nti abazungu babi yatugambye abazungu balungi ba investor balungi nnyo kyogamba eryo ettaka senga wali kwata n'oliwo mu Uganda n'okwata erubowa n'owaawo mu Uganda teyandituzimbidde eddwaliro Sebalamu nga yasobola okukuzimbira gundi okukuzimbira ni site biki wale Namasuba bayitawo batya Petro City mbirabide n'okubyerabira Oiro City bayitawo batya ekyo ekizigundi kyawe awe Namasuba bakiyita batya Panai Freedom City Sebalamu nga yasobola okukuzimbira Freedom City kuba si ya Sebalamu kituufu nga yasobola okukuzimbira Freedom City tewali mu Uganda yali badde asobola kuzimba ddwaliro lye Rubowa tewali mu Uganda asobola kukulakulanya Mwanyi senga twakwata ssente zo ne tuziwa mu Uganda ne tumuwa ettaka ne tumuwa buli kimu ntumugamba tuzimbire eddwaliro e Rubowa
investor yatuleetera ki yatuwa mirimu ki naye abaasoma eggwanga lyaffe tujja ddi babanja wanudde tujja batuga mujja ddi sesema mwaba UPDF mukwate Wazalendo mujinyige bawe sente za mu if not ibi office mu byoche Wazalendo mujikube kutaka baba kumidde mu bwavu omuntu oyinza otyo okubeera mulooni okuva mu mwaka gwa 12 paka kati 2010 paka kati ngoli mulooni ya Wazalendo go toyina kayumba waka toyina yadda kayumba ko bunyu abasajja mu aba UPDF kamba buli kizimbe kimulabe ekiwanvu mu kibuga kya Museveni ne mutabani we ne family ye buli kizimbe kimulabe ekiwanvu ngojeko olaba ne kya Mutawazi bagitwala enkadde Uganda busi bagitwala kya Mutawazi bagitwala byonna babitwala kiki balekawo impala baji byonna ne bemulowooza mbu byali byasangibwawo byonna babitwala kati gwo okuva mu mwaka gwa 2010 emeka oli mu Wazalendo oli mulooni paka n'olwaleero olya n'osasula looni n'olya n'osasula looni ate nga yenna agenze mu kulya bakuwa batya transfer ne weesasulira ezikutwala okukola mbu oli mukozi wa gavumenti era temulina magezi wulire kyabadde ku lunaku lw'abakozi nabagamba buli muntu Museveni gwe yeeyanza gwa decorating oba muwadde mudaali move conscious wulira yawadde omusajja simanyi bya Rugaba simanyi bya Ruhango wa NSSF nawa ne mama Kirego omudaali mu COVID mbu mama Kirego yakola nga mwatta abantu bafa abobwerera abatali balwadde ba COVID nga mwatta abantu Museveni yamuwadde omudaali lwomanyi lwaki yamuwadde omudaali yamuzanyira ddiru ne babba ssente mu COVID ne babba ssente mu COVID empitirivu ennyo nga mama Kirego yajja ne yeefuula minisita w'ebyobulamu agambye ate kati kino kirala kino ekirwadde ekirala kibuuka bubusi kiina n'ebiwawaatiro kakati zino ssente zibandala naye twagala okukola eddagala eryaffe kati bannaye mwetereeze tunoonye supplementary ne kajja ne kwogera oluzungu ate kwogera oluzungu akakazi kali now we have opened the quarantine. Now the quarantine of the people is the quarantine. Ne kaloka kayogera oluzungu bannange mwangu we have to rescue the people. The people the sick is dying. Ne bakwata omusimbi omuzito ne bagukwata ne baguwa Museveni kati yamuwadde omudaali tugenze mu NSSF buli yatereka mu NSSF yabanjiza n'abivaako Museveni amugamba bya Ruhango nkoledde omulimu simanyi bya Rugaba nkuwadde omudaali mwandi kuto omudaali ne mugwa Sky Soldier n'atagunona kuba kimanyi Sky Soldier teyandigunonye naye wakiri mwe mwandi musomye ne mugamba Sky Soldier tumuwadde omudaali Bobby Yanga tumuwadde omudaali Edi Mutwe tumuwadde omudaali beba abantu abakolidde eggwanga naye ne mukwata omudaali ne mugukwata ne muguwa Nakakwerege ne muguwa mama Kirego oyo mukazi atukoledde ki nga mwakwata omuzadde w'abaana abaana batwala taata waabwe ne bamutwala yali yafunye accident ne bamujjanjabira emulago ne bamugamba ojja kukoma wonge ennaku z'omwezi bweziti naddayo ne bamujjamu ebyuma naddayo ewaka bwe yali alina okuddamu omucekinga ng'okugulu kutandise okusimba mpola abaana ne bajja ne bapaakinga mu parking ne bakwatirira taata waabwe bamutwala bannanga abeebi uniform ne bajja ne bamulengera bagamba bannanga wa COVID wuyo baleeta wa COVID mu wano mutudde ne bajja ne abaana bagamba neddono si wa COVID nti ono kugulu bamubajjako ne bamutwala after 2 days ne babakubira essimu omulwadde wammwe afudde yafuaki oyo muri kodi zaabwe yafa COVID naye mama Kirego bamuwadde omudaali mulaba bwe muko naye era mwenna abasoma naye abasoma muri kalibwengwe
engozi balye basajja mmwe muli babi nnyo muli ne mukuba engalo nga abasajja batta eggwanga lyaffe nga mulaba bwe muti mwenna palamenti ekolera Museveni UPDF ekolera Museveni poliisi ekolera Museveni abasumba bakolera Museveni leero wali cultural institutions zikolera Museveni mwe cultural institutions mbabuulira mutuliddemu olukwe mbabuulira mutuliddemu olukwe naye ssebo tulaba wulira ensi Uganda yakolebwa obwakabaka obw'enjawulo buli bwakabaka bulina bazzukulu baabwo ababulwanirira Buganda ne Bunyoro beekuba okutuusa buli omu lwe yakkiriza nti naye oli musajja nti nawe oli musajja kakati tukimale simanyi kiziba nani ne bagana Buganda ne bawamba paka mu Tanzania ne bakkiriza nti Buganda muli bazibu buli kingdom eyina ebyayo okitegedde kati mmwe abazzukulu b'obwakabaka mu bwonna we muli muve ku bino mugende ku nnono z'abazzukulu bali abalwaniranga obwakabaka bwabwe mbabuulidde Museveni yasooka n'akola enkola ey'Ekinyarwanda yennyini ne yeegonza bonna n'abazingako akola nga Timba bw'aba tannaba kumala nkata zaayo nga tannaba kusuula mitego gye tosobola kulaba mutwe we guli tosobola ne babanga ate tasobola kunyeenya yadde akasubi naye bw'amala okutegeera eri n'atega wali n'atega wano n'amanya nti wonna ataayizaawo ng'afulumya omutwe ng'amanya bodde eno ogenda kugwa mu nkata bodde eno ogenda kugwa mu nkata bodde eri ogenda kugwa mu nkata oyo ye Timba Museveni yasooka n'abeetoola bonna abasumba abo n'abateeka n'abazinga buli musumba asitula omutwe gwe I made you sirika nzijeyo obutambi nedda musajja wa Katonda gamba nti omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu kiki bampa susu ne munywa ani mujja wa jjajja wange omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu n'ebyobulimba ndaba omuti omunene oguliko omumwanyi waggulu ate nga gubala emicungwa omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu ogwo omuti guli eri ewaffe ku kibanja wammanga ku kisaalu omumwanyi gubala emicungwa ate ekiro gubeerako jambula nze wammwe mmanyiyo bane musajja wa Katonda nga tomanyiyo maama we yafuwa waliwo omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu maama yafuwa ne babalimbiraawo kati naawe wabiraba ku TV nogamba amaanyi gali eri bannaye kaŋŋende ebimu osooka kubibulira ba Asha ne babiteeka ku kipande ne bamukubira essimu ono alina ekipande ekya pinki oyo embwa yamuluma nga alina emyaka 8 waliwo omusajja yamulepingira ku malaalo kubanga wali byonna obyogedde y'olujja bw'ati ng'atunulira ekipande kya pinki nga gwakujjayo nga ndaba embwa yakuluma ku myaka 8 omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu kiki embwa yankuba ekigo ku malaalo naye mmwe Mukama abasaasire abo bonna yabakwereza n'akwasa abafuzi baffe abakulembeze baffe ab'ensikirano tebagenda bagamba akasajja kaabasalako essuubi lyabwe dirimu mmwe bazzukulu baabwe mbabuulidde kati olwaleero nze mbabuulidde amazima neewunyiza UPDF okugamba nti amaanyi gaabwe n'essuubi lyabwe diri mu kakwerege Sudan ne kakwerege Kata nawe kakwerege ali wano UPDF yagambye bannayuganda mutulwanirire UPDF nga yeyogera kati ogamba otya nti bo bali mmwe bazzukulu wulira bajjajjaffe abatusooka balwana nnyo mu ntalo ne bayagala nnyo eggwanga lya mmwe bannayuganda musituke mukole kye baakola eyayiiya oluyimba olwo Mukama akuwa omukisa kati bazzukulu ba Buganda
bazzukulu ba Imolimoli, bazzukulu ba Gafabusa, bazzukulu b'Omukama, bazzukulu ba Oyo Kalamba iguru nimba nange mazima ddala bannayuganda tulina amagezi. Bannayuganda tuli bantu oba tuli bintu. Akasajja kamu bwe kati katufuze. Fena ne bakabaka baffe. Fena ne bakabaka baffe. Ne kabako ne kakwata ne kamujje kasese ne kamuteeke mu yengo. Oba mulwadde tajja kugenda mu ddwaliro. Fena tutudde. Fena tutudde. Seba tayambibwako abaana baffe. Abaana abammwe be mwazaala akasajja ke bakozesa kakozesa abo ne kabagamba taatawo ne mama wo tebajja wano. Osanga ku bantu abakuumye ku kikaali ew'omusinga kuliko omwana w'ekasese nga mukambwe ennyo tayagala kulaba ng'osala wali kiki order from above olagawa be sase mu mutwe ddayo emabega niyinga tamanyi ali naye bannange UPDF muzuukuke UPDF muzuukuke mwe mutusibyeko akasajja kabwe naye mwe mulowooza abasajja mu aba UPDF munaabeereyo ne mubeera mu mirembe nga nebweru bajjajja mmwe bakaaba bakitammwe bakaaba bannyina mmwe babaleepinga mmwe muliyo mu manyata nammwe mulwana ne Wazalendo tosobola kuva mu majoyi n'ebbanja oli ne Wazalendo ekwekiise bweti eri je wava maama wone nga wagenda kuyingira maje kuyamba kitaawo why baabwe aba abasajja bayina zifaamu bajja ne bakozesa mmwe naweereza jjajjaawe bayina zifaamu mu faamu mulimu amazzi mulimu pampu egira amazzi bayina abakozi baatuuka n'okusimitingira ente zaabwe we ziyita nga bannayuganda bayita wabi ente zaabwe ziyita mu makubo ga korasi baatuuka ne bagenda mu Amsterdam Netherlands ne banona omuddo ne basimbira ente zaabwe omuddo oguleeta amata omuddo oguleeta abalongo b'ente omuddo oguleeta biki ne basimba mu faamu zaabwe nga babikoze nga gwe abagaadinga ne bakola ebyo byonna ewammwe tolinayo yadde akamyu ne jjajjawo talina sabbuuni mu nnyumba talina munnyo yalidde makaya eggulo wakiri nga tasaana kubugumya tuzza ateekemu omunnyago y'akawunga oba ago yakawunga akalimu otunnyo akalye ali anywereko amazzi wabula omusajja gwoliko gwokuuma yenna nnyini buli kimu kyolaba e Uganda ezo global buses zaabwe shift zaabwe simanyi amahoro simanyi biki simanyi biki zonna zaabwe gwe waka jjajjawo wa myaka 8 akwata akadomola n'agenda n'akima amazzi tewali yadde akagaali kasobola okukulugusizaako amazzi mbuli wa UPDF ne bakwambaza ebiyunifoomu nojja n'okuba banno abaagala okukununula ate bannayuganda musituke mununule UPDF kuba ate yo baagikwereza bonna bakakwerege bonna naye Museveni oyagala kutta Katumba Wamala bannange mbabula buli munnayuganda ng'oli munnayuganda native taasa Katumba Wamala buli lwokera ku makya tayipingayo ka post ogambe Museveni agenda kutta Katumba Wamala mbabuli Museveni ne Muhoozi baagala kutta Katumba Wamala buli lunaku bakyusa strategy Katumba Wamala bwafa bannange mwatoolanya ne mumuziika Katumba Wamala bw'anaafa tetuziika Katumba Wamala nga Museveni tannavaako awamba nnyo emirambo ogwa Katumba Wamala ne bw'oli guwamba ne bw'oli gutuwa bw'ogutuwa tugukwata tuguleeta ku State House bw'oguwamba tugukima nkubuulidde Katumba Wamala ne waba atambula evvuuvumira ne limuyingira mu nnyindo ne limuluma n'afuwa tetumuziika nga Museveni making sure nti gw'osooka Katumba Wamala okufa bw'oba oyagala emirembe Museveni ne mutabani we baagala kutta Katumba Wamala omusajja tumugamba Katumba Wamala adduka agaanye kati tumuyambirawo waali oba Katumba naye Katumba Wamala bamukola mu Bumbagi omusajja yagaana bannayuganda Museveni agenda kutta Katumba Wamala ngenze mu kigambo ky'olwaleero buli gwolaba gwe bawadde omudaali ng'omanya oyo yamukoledde ebye biri adikoletinga balina bye bamukoledde yagamba abaana boogera batya ku musenero omukazi decorated office asobola okumudetera ssente ezigula emmese buli mmese yagula $18,000 mbunne emmese zaatuuse eggulo nga bamaze okutugamba nti covid aweddeyo ate ne batugamba emmese zituuse zirina amaaso gakola wiigati
bazikubyemu ttooki naye bali abasajja okutulaga nti emmese za njawulo bazitaddewo ne bateekawo ebitaala ne bazikubamu ttooki eriiso ne likola binoga eno emmese egwanira ddala obukadde 2 batusalira nako mbuze emmese ze bagenda okugezesezaako covid nga bamaze okulangira nti covid abagamba nti bagenda kutuwa eddagala bagenda kukola eddagala eriwonya covid minisita bwe yagambye nti abange nti covid aweddeyo masiki muzisuule tezikyali za buwaze kubanga covid aweddeyo ne bagamba bwe bati nga covid aweddeyo emmese z'omukyala gwe bayita musenero zituuse mu ggwanga era tugenda kugezesa eddagala kati eddagala lyaki decorated officer Museveni yimya n'agamba kwegamba decorated officer mumukakkanyeeko mumwogerako nti alidde enguzi naye mukkiriza nga enguzi eneeva mu Uganda nga Museveni waali nga UPDF tebataasiza UPDF musituke muddemu amagezi muli ggye lya ggwanga temuli ggye lya Museveni mu UPDF ne musituka kati temulaba nga obudde buzibye kati bugenda okucyenca ku makya nga bagamba bati tewali akkirizibwa kuyitako Makindye kubanga abadde omukulembeze bamusibidde Makindye Dumba ye yamuwambye bamu nekiboko ne batanga pya okakasa nti temwewambye mulina omukuba mumulete mu kooti ng'atonnya omusaayi tubagambye kati omuzeeyi mwakubye waaki omuzeeyi bamukuba lwaki mwakubye muzeeyi naye ebyo byokumuleeta muzeeyi bamuwambye ebyo tetujja bikkiriza tumala mukola kyabadde atukola ne tukakasa nti ddala mu Uganda twazaalamu Dumba ye ffe twazaala bikojogo Dumba ye baamuzaala mu Gine ffe twazaala biki kagamba ffe abasiru be batwala mu UPDF abagezi be bataayingira ngenda bapostingira wano video mulabe training abaana baffe gye bayitamu emiggo obugubi ngenda bapostingira ziza n'okubanga zituuseeyo kati admin okoze otya zitekeyo abaana balabe fulani is that work ngenda balaga abaana baffe ne bamala okubonabona bwe batyo n'obaavuwaza ne bakomawo ku kyalo ng'omwana aweereza eggwanga omutwe gwa kitundu bagukuba talina kugulu talina mukono talina bibumba omutima bagujjamu bamuteekamu ekitimatima bamuteekamu empumumpu y'ekitooke ng'omuntu kwatambulira n'akomawo ku kyalo wallayi nga talina nawaateeka luba Mukama jangu okwe osomese batabani bone bawala mu linnya lya Yesu bano obudde bugenze simanyi oba kinaavaayo leero ekyawandiikibwa enfugo zikusanyukira n'emivule egy'oku Lebanoni nga gyogera nti kasookedde ogalamizibwa tekulinnyanga kuffe atutema amagombe wansi gagugumuka ku lulwo okusisinkana ng'ojja gagolokosa abafu ku lulwo abakulu bonna ab'ensi gayimusizza bakabaka bonna ab'amawanga okuva ku ntebe zaabwe olunaku lumu amagombe gajja kugugumuka Museveni amagombe gakwanirize I can bet olunaku lumu amagombe gajja kukwaniriza gajja kugugumula abato n'abakulu Museveni ojjukira nga wakuba omwana essasi mu luba Masaka omwana omuto gwe mwakuba namumuta ne mugamba maama we mugenda kusooka mulabo oba omwana tiyabadde mu kwekalakaasa omwana omuto w'emyezi 2 yekalakaasa Janet Museveni n'akyogera tugenda kusooka tulaba oba omwana oyo ne maama we tebabadde mu byakwekalakaasa awo tujja muliyirira olunaku lumu Katonda ajja kusitula amagombe abafu abato n'abakulu bose basituke Fulanka asituke ate ye muzaata akulinze kasire gwanga gye akugambe maama kulira Bible kugamba amagombe gajja kukwaniriza wanudde olimba gajja kukwaniriza abo bonna baliddemu ne bakugamba nti era naawe ofuuse munafu nga ffe ofaananyizibwa nga ffe ekitiibwa kyo kissibwa emagombe n'eddoboozi ly'ennangazo envunyu zaaliiriddwa wansi wo era envunyu zikubisseeko gwe Museveni twabanga envunyu zitandise okulya ng'okyali ku nsi
Bayibuli egambye bajja zikwalira endala bazikubikke. Bajja zikwalira endala bazikubikke. Bayibuli egambye olunaku lumu Sipuliyani ajja kubuuza naawe ozze ofuuse nga nze. Naawe ozze taata, naawe ofuuse munafu nga nze. Gwe yali tagambwako. Gwe yali alina omuggo ogukuba buli muntu. Ddayo osome ziri ennyiriri waggulu zitose. Ogwali gutukuba emisana n'ekiro. Naawe ozze Sebo naawe ozze. Envunyu zikutandise okyali ku nsi otambula omukono guwangaladde bajjamu 2, 3, 4, 5. Bayibuli egambye bagenda zikwalira endala bazikubikke. Endala bazikubikke. Bonna be watta basituke bakugambe taata naawe ozze munnange. Ate gwe ensoogi leka gwe atagambwako munnange ow'ekitiibwa mpitamu mangu obudde bugenze. Ng'ogudde okuva mu ggulu gwemunyenye ey'enkya omwana w'enkya ng'otemeddwa okutuuka ku ttaka bwe yamegganga amawanga n'oyogera mu mutima gwo nti ndirinnya mu ggulu ndigulumiza entebe yange okusinga emmunyenye za Katonda era ndituula ku lusozi olw'ekibiina ku njuyi ez'enkomerero ez'obukiiko obwa kkono. Kwegamba gwe Museveni amalala g'olina olaba wazimbye n'ekibuga mu ttaka. Owulira buli kintu kyonna osobola okukikola. Owulira togambwako gwe mbuno okola dynasty obeere simanyi kabaka wa East Africa. Wasala Abasudani n'obamalawo. Oli ku Congo ogisala ogimalawo. Wasala Rwanda n'ogimalawo. Uganda gye wasooka wagimalawo. Kati ogenda kusala Kenya naye Kenya tojja gisala. Olimba. Luno lwa Kenya lujja kutwala akasajja gwe. Bayibuli egambye bweti nolowooza n'okugulumiza ku ntebe yo gyongereyo waggulu. Nolowooza n'okwongera owulira ddala nga ku nsi tekuliiko muntu alina kyakugamba. Naye nkukakasa olunaku lumu ojja kufeesinga Kasirye Gwanga nga yali ku reception. Nga yali ku reception. Aha, kaakati nno. Ne Kasirye Gwanga omumanyi. Kasirye Gwanga omumanyi. Ojja musanga ku reception nga yatendeka ddejjere gye liri mu nsiko yali ayina gundi. Yalinga institute nga bagiyita Agana. Ng'ebangula abasirikale bagiyita Agana. Ne muzeeyi wange yagiyitamu Agana. Njimanyi. Agana njimanyi. Nakugamba bwe njogera ku magye kkiriza kye nkugamba. Ojja musanga nga yakola dda Agana wansi eyo. Nga ye headmaster wa Agana ayina zi battalions, ayina zi koyi, ayina zi unity, ayina zaani zonna nga gye ziri. Otuuka kubuuza essebo taata naawe ozze. Naawe kati ozze. Akukwasa obuliri bwo. Bayibuli egambye nga weeyalidde envunyu ate era azikubikke akukwasa ekibulangiti. Akugambe genda weebikke edduve yiiyo. Genda weebikke. Amagombe gagenda kukusitulira abaana abato n'abakulu. Gajja kusitulira muguluma. Mwatta muguluma gwe n'embabazi. Gwe n'embabazi mwatta muguluma. N'osalaasala ng'obwana obuto. Ne bagamba bannange ekibba baana. Ewaffe nali nnyina muto wange nga kimulema okwogera ng'akiyita ekibbalaana. Era ng'abeerawo n'ajja ng'adduka kiki ekibbalaana. Ng'atya omuntu alina akadookooli kano. Ng'amanyi mbu kano akadookooli ky'ekibbalaana. Era nga ne bw'abeera mu kyaki n'alaba omulokole. Tuli mu kyaki n'alyoka alaba omuntu alina akadookooli mbiro. Kiki? Oli bulaza kibbalaana. Oba niyamugamba ekyo mbwembu nekyo kyekibba baana. Ne basalako abaana emitwe nga Museveni n'embabazi ne Kayihura mwe mukiri emabega. Naye abaana abato wano Kayihura mwakwata omwana ne mumusalaasala Kasirye. Ne mugamba mbuno omusawo nga waliwo omuntu eyawakana. Waliwo abantu abawakana. Mbuno nalimba mbu Kajubiyata. Genda Kajubi yazimba bitundu by'emanyangwa awo bwe watyo simanya wa bwe watyo. Genda mu baneiba bo babuuze. Bagambye mwana gwe mutabani wa Katongole wayogedde ekintu. Kajubi tiyatta muntu. Kajubi yabba ssente zaabwe. Naye yali tayinza kukibuulira ggwanga nti n'abasajja nabakuba. Ate nabo tebasobola kwogera nti omusajja yatukuba. Kyovola bamwe abankubira essimu mbunze ndye. Kakati gira bwoti. Tukuwe emmotoka. Waliwo yangambye tukuwe emmotoka yonna gy'oyagala. Era tugenda kuwa n'omulimu ffe tukwagala.
siyinza kulya ssente zammwe ate nkuyambye leero sikwogedde linnya nkusonyiye ddamu ompeereza ebimeseji byo ate buli meseji gyompeereza nkubuulira njikuba screenshot njikuba screenshot zonna nziterese linda lwe naabipostinga bwe naganye naawo nvuma obwo bwavu bwabeewamu ojja kufa ng'oli mwavu nfwe nga ndi mwavu naye sijja kulya ssente za sitaani nze nzirye mu nkote mugambe Wire yagenda okuva e Uganda nga yakwata omukadde Wire yaleepinga omukadde n'adduka kati olwakomyewo twamukutte nga siyinza kwogera gamba public nti nedda nti abasajja bampa omudidi gwabwe n'engulya ekyo nga ntyo kyogera mulyoke munkunguze komawo nga 35 ogwokubiri kyokka gukoma ku nnaku 29 28 ajja komawo nga 42 ogwokusatu gukoma ku nnaku mmeka ogwokusatu mulyoke munkunguze mbula okuba nali ezammwe kanfe obwavu leero 2 niwe njogera wano ziyinza okuba nga zituuse leero 2 sijja yangambye yogera emotoka yonna gyoyagala nze manye emotoka senga wangambye nno ekipanka nyina ekipanka ndowooza kyesaavugako saavuga ku lupanka lwa pikipiki senga wangambye ekipanka nze manye emotoka ompe emotoka ngikolere kingyetike njambale ngisindike ngikole ki olwo mbuulira emotoka nkuba amabeere mu muliro bambi ffe tukwagala nabakolera ebbanga mwankolaki mwankola naye basajja mmwe omusajja yabuuza munne nti kati bwenzira gyenva ndituuka ddi gye ŋŋenda omusajja alina gyagenda sebo ate bamugamba muluno yadda gyava alina gyagenda atadda nze nzire gyenva wabula mweriko bayibuli egambye Museveni oli kuba nno weefudde ne kabaka oyagala nakwongeza ntebe y'Kongo oyagala gyongeza ogitwale ku Mombasa ku pooti ne pooti owulira ogyagala owulira togambwako bajja kwalira envunyu bazikubikke amagombe gali gugumuka okukusisinkana gagambe maama naawoze sebo naawoze Museveni yagambako mbuno nze ndi Ssekabaka ne bamugamba Ssekabaka kitegeeza kabaka yafanagamba mbadde ensaaga sebo kati weyita na Ssekabaka ng'amanyi mbuno Ssekabaka nga wawulira bagamba Ssekabaka Muteesa naga ekitegeezo ye yali kabaka w'aba Buganda bonna bakabaka ba Buganda nagamba nze Ssekabaka ne bamugamba Ssekabaka abeera yafwa nagamba mbadde ensaaga bayibuli egambye bweti gwe musajja gwe bajja kwalira envunyu endala bazikubikke weyita omwakabi abaana abato bosse n'abakulu bannaddiini kasiwuukira bajja kusituka bakugambe munange weebale naawoze ate very soon kubanga olwaleero ze nnaku z'omwezi 2 ogwokutaano zosembyeyo okulaba mukama abawo omukisa UPDF musituke wakiri bampe ekipanka ekyo kyo nkimanyi ate ompe ekipanka ze nekinemerawo okuvuga ne bwe kiba kyalukulula nankivuga kireeta olabe nakivuga ne bantikkira nti gwe wiri wano ku kyalo gwasinze mbwampe emmotoka ngisitule ngyetikke ngikole ki ate nkusenyi olwaleero erinnya siryogedde linda lwe naalyogera nzoddemu binsindikire bwensindikira mobile money yo ani nkusindikira mobile money yange okole ki bulijjo gwo onterako ate nkugambe buli message gyompeereza njikuba screenshot nkubuulidde ate njitereka wala kubanga essimu ne bweribbibwa byonna ebibeerako nja kubisigaza nkubuulidde weebale Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebazizza weebale Mukama sabidde Uganda Mukama waliwo ekizibu mu Uganda nkusaba Mukama otutaase olunaku lumu omusajja oyo yeefudde alina ekibuga ekya zaabu alina omuggo ogukuba buli muntu emisana n'ekiro bayibuli bwegambye naye oligumenya bayibuli egambye nti olumu aliba ali awo amagombe gagugumuke ngugumuka nkoowola amagombe okugugumuka okumwaniriza mu magombe mu linnya lya Yesu abafu abato n'abakulu bazuukuke bamwanirize mu linnya lya Yesu byawandiikibwa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza bino tusabye abalwadde mbasabidde
abanyigirizibwa ababanjibwa abanoonya emirimu ababonaabonera mu nsi ezitali zammwe nammwe mbasabidde mukama basinkane temugwamu ssuubi omwana omuwala yaweddemu essuubi n'abuuka ku fula ey'omwenda naye kata ku ttaka n'afiirawo toggwangamu ssuubi wonna wooli toggwamu ssuubi mukama akumanyi mukama ajja kukuviirayo nange nakirowoozaako neŋamba kanvuge bodaboda eno ngere nga baasi ejja ngitomere ngisuule mu kitoogo nga mpulya njagala nfe ne baasi naye naddamu essuubi no neŋamba naye nedda mukama yanviirayo toggwamu ssuubi wonna wooli oba oli mu kkomera oba oliwa toggwamu ssuubi mukama ajja kukuviirayo mu linnya lya yesu amiina gwali ogamba nti ayi mukama olwaleero mpulira ekigambo kyo nenzikiza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose mukama ndokose mu linnya lya yesu amiina katonda omulungi ow'ekisa abankuumire mbaagala nnyo tusinkane enkya ssaawa zezimu sigadde nze asp omwogezi wa updf omupya ayogera ebyaddala ya sigadde nze asp asimuwire bible and politics I sign out.